Mukimanyi bulungi eggwanga lyonna okutwaliza awamu tiga 10 waliyo show ya kamiliyoni Gwanga Mugye. Kati sheeyo mubamu abasuubuzi bano ku lunaku olwo bano baali basasudde ebifo bamaze okugula zichipusi enkoko era nga bwolaba ekituleese wano kwe kuwanjagira gavumenti eyamba abantu bano bali bubi nnyo kapito bwe bakozesa yenna yasaanawo abamu nga bwe mumanyi bewola mu busako sako ez'enjawulo esente baali bazeewoze bwewozi nomempulira ennaku etagambika mu bantu bange bano nga balajjana kwe kusalawo ne tujja tuwanjagira gavumenti eveeyo eriyirira abantu bano kyekyateesawo ministry ey'ebigwa bitalaze twabanoonya nga tetubalaba naye mu bwangu ddala ng'omukulembeze nali nina okubaako ne kyenkola. Tuli muzilooni twajjayo looni abantu batubanja batwasingayo amataka gaffe okufuna looni ejjeyo e Lugogo bannange batuyambe singa teyali mwami Kabanda tetwandiyambibwa tusaba tuyambaga nali taddemu obukadde 9 safuna kuyadde 10 aleke kubeera mwami Kabanda twali tubonaabona tusaba gavumenti tuzze wano okwekubira enduulu omulanga gavumenti etuyambe kubanga twaffe twali tetunazaayo baana baffe ku ssomero nga tubaze kasente kajja mu Kivulu ekyo. Amannya bampita Seruteega Stone, chairman wa Event Service Providers Association, wano Makinge Ssaabagabo. Era ekibiina kino kiri full registered. Kimaze emyaka 2 nga tumaze okukiregisteringa. Nkakasa kirina obukulembeze bwakyo obuli full. So tugambe nti mwe abali mu Kivulu kya kamiliyoni nga mutunda ebintu ate Kabanda babadde ayogera nabo leero batulaze nti be bafiirwa. Kabanda era bannaye njagala okutuuka okusaasira oba okulabula gavumenti yaffe eya mwami Yoweri Kaguta Museveni ne Jerusalem Sale wamu nawuliddeko olugambo nti alina byayagala okutwala ku minisitule y'ebigwa bitalaze n'ebibamba naye mbalabula bassebo ne bannyabo nti omwami oyo mumwegendereze kubanga ekibiina kino kyekirina obuvunaanyizibwa. Kabanda ensonga zayogerako zaali badde ntuufu era ntuufu mu bulufu bwazo naye ye si ye mutuufu waki si ye mutuufu w'okwogera ku nsonga ezo si ye mutuufu zitambuza kubanga abaana abaafiirwa ebintu e Lugogo obukulembeze weebuli obulina okutembeeta ensonga ezo. Ekibiina siga nti kyataddewo ggulo nti twayise bantu bukuukulu era enkya ndowooza ojja kulaba enjawulo bweyita gamba Kabanda leeta ababe naffe tuleete abaffe batubulira omu ku omu omulimu gwakola ojja kulabawo enjawulo. Ekigendererwa kyammwe oba ekiruubirirwa ku ssaawa eno kyekiriwa? Ffe twagala sente omuntu yafiiriddwa taleme butafuna, twagala omuntu yafiiriddwa yaba akola ki yaba afuna abava yakole ki so si kuba nti oliwa kuba yawulidde. So omwami Kabanda gy'avudde okutandika okubeera nti nno ate ateekawo okukuŋŋaanya abantu abo ekyo tugenda kukiwakanya ne sekuwakanya yonna kawabe wa Jerusalem Sale ssebo tuli mu kkubo tugenda kujjeewuwo otuyambe ku nsonga eyo kubanga omwami oyo gwe boogeddeko Kabanda talina kyatakoze wano boogende Nabugabo kati mpulidde addidde abaana abakola ku Nabugabo ku mwala baleese bayise ba service providers nti be baafiirwa ebintu mu Bivulu.